Yes, Samuel TV, jinkwani zesa wazini wa CV utia uoli utia. Wanombana ya maulili agafaga tambatambula agaba selebu. Awaliko Sifadi TV jimbayo na maulili agaba selebu na yu. Kwa sana kuke BTV, jikeala TV Uganda na uzunamu zifollow ingi. Azuna YouTube channel zangi. Samuel TV jibu na kumbani updates wazini tambatambula mugwanga ya fi Uganda. Mbagala nyo ilame paza mbaga manti mwebali okubanga mjie kumilako Samuel TV yuji like nga o subscribe nge ate ovaka ovote ni comment section mbakimedika bali Saudi Arabia kusane kata Jordan Bahrain kusane mguanga alia Oman mwana maulima manama kwa jika acha twendinga esawazi numu maulie ilanga yomuku wasilipu esawazi numu ava twendinga kusane mwomiwe amanyikidu anga Dr. Hamaza Rema Namakula yami ba namauli ahoru gamba yaba meka interview walinga genzo kuchivuruche kwa manyanga kuchivuru wali ewa kwe sevanizi ono yaba mye interview wanji badiba mungumi simbunji okumuja kwa interview akatono tono akakwatagana kumbelaye egena masu wakatewe ne Dr. Hamaza kunsonge stambula tambula ati Dr. Hamaza mwenzi muzibitai sasikati Rema Namakula yaganyo kugira kubintu ebyo yaganye era bangi bagenza kulabika nga bamujjamu ebigambo byonna byonna Rema yaganye okubanga abajjamu information kwamba kwamba baimidde okubanga bamujjamu information okujjamu Rema Namakula yaleme kwamba yaganye yafuye okulaba nga tebamujjamu information wadde neemu Rema Namakula aba mawuli ab'olugambo aba TV ez'enjawulo kwosa ne babloggers abasinga ab'enjawulo baadde bamugumisi olwa badokuma bwati okuva ku stage okufuna masho ya kuisevanisi wali ku Freedom City nga bali bweru bagumisi ne tebamujjamu information wadde nakamwadde naketondo bagezaho kubanga bamutaayiza n'omuteka muzi kamera Rema Namakula yagani era abamu yabuze ko katono okubayisaamu empi mwana mwana Rema Namakula mukyala wa Dr. Hamaza ensonga za Dr. Hamaza zo zikyatambula ku mikutu emitimbagano egya social media sibi yamu ne mukazi watu Rema ye abamawuli bamutaddeko nnyo akayumba ennaku zino ate kyaganye okubanga abako kyayogera ku nsonga eyo bangi batandise okwebuuza Rema lwaki yaganye okubanga ayogera ku nsonga eyo kituufu bagenda kwawukana oba nedda nga Rema Namakula alinze bigobu ebyokwawukana nga tekugamba nga abasinga kyaba confusing nnyo kyababadde okubanga emitwe gibabobba babuzaabuziddwa bannamawulire abasinga ku nsonga eyo eya Rema okubanga yaganye okubaako kyayogera ku ki ku nsonga eya Dr. Hamaza kosa n'omukyalo oli omukyalo omusheesha oli omunyarwanda abaana gwe bawaana nti alina amafiga makambe gasinga n'aga Rema abaana bawaana mukyala Hamaza gwe bagamba nti mukyala Hamaza omupya bamuwaana Rema Namakula batandise okubanga bamuyisamba batandise okubanga bamuyisaamu amaaso naye nga bambi Rema ye yaganye naye ng'abamawulire bo bagamba bajja fuukula nga bamuja information Rema Namakula ateekeddwa okubaako kukyawagira kubanga abamawulire abeetaaga bangi bavudde nga bagamba nti Rema Namakula abamawulire abeetaaga bagamba nti newankubadde yabamye interview ne luliba olwo akyabeetaaga abamawulire muno mu nsi omupiri obamuyimbi ngoli w'amaanyi otya abamawulire oba obeetaaga kwebisiesinga nabo bakuyamba kukola ki okupuushinga kwegamba Rema Namakula mukazi watu yindibuza byamususeeko ng'alaba ekyokwogera takirinda naye abasinga bali kwamba yabalese beebuuza lwaki yaganye okubanga ayogera ku nsonga eyo kiki ekigenda maaso wakati we ne Hamaza bateekanika okufuna divorce oba nedda naye nga ye Rema mukazi watu akyatrendinga nnyo ku social media bagita Samuel TV gi amawulire mba nago buli ssaawa buli kadde musubscribinge ate musale nga mugiye kumideko nyiga kadde ojja kufuna notification nga tadde video wano ku Samuel TV gi mbagala nnyo era mbeebaza mulaikinge ate munyike ne ku kadde mwana mwala Rema Namakula omwana owoolugave bamuli bubi ku social media naye nga nkiwa ajja kubavunuka obuzibu buno mwelaba.